Bassebo ne bannyabo abalugera balutuusa tebakikola nze n'entuula akuttira bufumbo nkaabira mulegete ayolekedde obutaggwako nnaku kye nalaba ewannyo sikyogera mu ddya baganda bange nnyo kabeera ng'omunyolo n'akuzaala ku kika abalugera balutuusa nti njalageza nnyanja ziriibwa n'ayonka ate kyaliiro kya mmere bwe kityo bakyagalira mu ddiiro nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere ntuuse n'akanyomero akamanyiddwa nga Sekabuuliza era ekibuuzo olwaleero kye mbakanye nakyo kye kino kigenda bwe kiti kigamba nti nze Ssempewo John Bosco mbeera Namataba Kyaggwe mukulu Kanoonya weebala okutuweereza nze mbuuza singa ntwala ebintu ewaabwe w'omukazi ne musasula omukazi n'amala n'anoba ebintu byange ebyo babinziriza kakati njagala okuddamu bwe nti omukulu Ssempewo John Bosco okuva e Namataba mu Kyaggwe ebintu tebabikuddiza era nabo bayinza okubuuza ennaku z'amaze ng'afumba omusasudde ki jjukira tusobola kusasula muntu n'omumalayo kakati ebyo ebyokunoba ziba nsonga zammwe nga mmwe tewali kuddiza bintu nti ate omukyala ataanobye ebintu n'omusajja nno bakulaba engeri gy'obanja ebintu kubanga omukazi yanoba mutereeze ensonga zammwe naye tebakuddiza bintu wabula ate wandyekanga nti okukimayo omukazi ate okumuzza ewaka ate gwe atwalayo n'ebintu ebita n'ebintu ebirala by'otwala okukomyawo omukazi abeera yanoba kale gwe wennaalowooza muno kale wanaanoba bajja kunziriza ebintu byange emmotoka gye nnawaayo ebintu byange ebikalu firiigi entebe dayiningi bajja bikuddiza teri kye bagenda kuddiza mu buwangwa bwaffe omukotokangabala ku buko kusaba bintu era kiraga ekikolwa eky'obukopi ennyo ddala nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere kyekibadde ekibuuzo kyaffe ekya Sekabuuliza gwe wenna anaawagira akanyomero kano yita ku nnamba yange esimu yeeyo ate nawe anaabuuza ekibuuzo kale nno tunaddamu ne tuwaya entalya ntawongwa zibakubira enkyakaali